Olabe kitu chemba gamba. Ntipuba ruwana beruwani lila. Gwetoloza ntipaba bakuruwani lila. Chechi ntu chenzize. Ngamba umusajono akukuta n'abantu bano. Mwene muroza ntisimu agala. Nga Kyagulanyi yankolaki. Lwaki mba simu agala. Naye mulaga asome ku history anonyereze kubifa ku bantu bano. Abategeere akimanye nti bagenda kumutta esawa yonna waamalira okubasomoseza omugga. Yetagenda kusomoka mugogo mwe bajjo muleka bo bagende kubanga kuba jja kuba ali balazi.